Ennaku ennyingi nga tulepuka n'omwana wa Mary ng'obulwadde bumuluma bubuze. Olunaku lw'eggulo nasobodde otuula naye ne mugamba, "Mary, walaba embuna gyetubonabonamu n'omwana, oba waliwo engeri yonna eyinza okuba ng'erwaza omwana eva mu ntalo zino ze mulimu? Jjukira mu ntalo zino mulimu abakyala abalala, mulimu abantu abalala." Ne mugamba, "Nandikusabye ebintu ebyo n'obireka, atafiirwa tafuda." Naŋŋamba, "Ezo ngero zammwe z'Abaganda nti mulina okufiirwa nga bwe mukole ebirala." Naŋŋamba, "Nze sobola kaalina kintu kyesassaako omukono gwange oba maanyi gange." Naŋŋamba bw'aba ye mwetegefu okunfunira poloti egaluga, ansimbiremu ennyumba n'omwana wange, ne bwenaaba ya kisenge kimu n'eddiiro, ye muli abeeremu ne mukyala we oyo gw'ayagala obeeramu, naye simulinaako buzibu. Naye nga nange ntegedde nti amaanyi gange agaali ku kalina yaganguliramu poloti n'anzimbiramu n'ennyumba n'omwana wange, ne bw'aba tanzimbidde kalina. Oba nno bwe bubaka mwami mukyala ani Mary bwe yanzizeemu, nange ne njagala mbubategeeze. Kitegeeza naawe andaba kikuyambe okumanya nti bwe muba musobola okumufunira ewalala, ali bwetegefu okubeerawo, naye bwe kitaba ekyo, mwetegefu okufiira mu kalina, bamuziika awo mu luggya, kuba mumativu nti yassaawo amaanyi ge. Ye answer gye yanzizeemu. Naye nze ensonga za Mary ne Suuna ne kalina nazeesonyiye. Ntya nti tetusobola kufuna mazima nga Kamoga taliiwo, nga Mary taliiwo, nga Suuna Ben taliiwo. Tetusobola kufuna kituufu ng'abantu abo basatu bonna situbafunye mulundi gumu. Olw'okuba situsobola bafuna, kansigale kukuuma Mary bw'aba azze ewange, bw'aba aleese omwana. Ezo ensonga ba abasatu bamanyi amazima gaazo, era tujja zibalekera mpaka lwe banaazigonjoola nga bo banaaba basazeewo. Kuba okubuulirira tugezezzaako, omuwala ava mu mawulire, toyomba, tozaayo bigambo, abadde akyakikoze bulungi, naye kyekyokuva ku kalina tasobola kuvaako, agambye okugjako ng'amufunidde wamuteeka n'omwana we. Byebyo nebifa side eno. N'omukyalo oyo yayogedde obwedda gwe muntagingira nti bambi wavumye omukazi, wakoze bwoti, mukubiriza ayogere nnyo ku bintu ebitalumya bantu balala, kuba tekitegeeza.